It becomes public property. We made a blunder, management agenda that was showing, era excitement here in the hair. Tugaba bafana umyeo, bafana agenda tukola. Bedi akali, yona, until we are disappointed. But wakala nyo, as management, go to breaking the press conference, where we're going to hold you accountable, because ndavyo lawyer, wamasika sumide from a lawyer wabafana, chichi bafana chibaina mukolira. Iranga for media to be holding account about as Masika. For at my video, you get a color video with the team, the ways way to teach when I call a poser. Mutuwe yo plan. Make two and open something to be a mutter is again a bit of work at well. What exactly is part of that plan that we are going to see day to day on after to call this thing? Family ever funny in that area, the data, you're the right people to handle this brand. Good question. Nze chibuzo chonga bachiko omani wa do chibuzo ngachikona muneno mubufunze muna chikabiri nti management yene tudde kukakasa actually eno party ringa yono nti yo management yange ne balo yabange bo eyo party ya fair with dedda muchama eyo kutula nga abantu ngatumunateka chintu mu mbera abantu chiraba so echo negwa then echo kubiri checho kubanti no tuina party ndale dako eno tuli management tuli mujiraga mu abantu kati agenda kukuyita ekulaga emirimu gyayo gyagenda kukola ki tenna kulaga ofiisi yayo tenna kulaga bintu byagenda kukola teri mu bikola mbula bafana yeka n'abayimbi abaki abalala kubanga wano omuyimbi yena Eddie Kenzo wakuba yiti agenda waggulu fenna tufunamu buli muyimbi yena abayo na shininga kuba ensi kyobula bayeyongera okuzaala n'okuba n'abantu abangi abantu abakola ebyenjawulo bagenda kujja kati twagala buli kimu nga tukibawa mu bituufu nga kamera bwe ziriwo tugenda kuyita Jackstar nga tugulawo ofiisi zaffe tugenda kuba tuzigulawo ndoza very soon after ennaku zino enkulu tugula office tubayite era tubagambe nti kyekino ekifaananyi kyetwagala ensi etambuliremu okumanya nti tuyina office efaanana bweti studio zifaanana bweziti tuyina bagundi ebintu binyo ng'enteekateeka kubanga kino kimu kiri brief then tukuyita okwanjulira emirimu gino nga gigenda mu bikolwa kubanga luli twayogera bigambo kyobula ogambe wali disappointed katwagala bikolwa era twagala olabe ekikolwa kubanga ffe tumaze okweyanjula n'empeto gikola ki ogiteekako ku mpapula nti wina alumye sikitegeeza nti nno management byalina okukola byabe byokulaba omuyimbi nga ajoininga bondaba mu America totya oba bondaba ne jays oba baani bakyali abo bonna okubanga tatse okuluka business ekola kiddako okubanga bali ready nabo ate naffe tuli ready so Jackson agwa alina okubeera onyonyola abantu kubanga gwekiri wakati yasiba naye gwena tubulamu kintu kimu kwekweyagala n'okubanga tukakasa nze yuno DJ nsanyusa nnyo okubanga mulaba kubanga is the first person okumforsinga okuyingira ebintu okumanga yankola gamba nakola oluyimba ne lutavaayo nga luvuga bulungi ye nalutekamu mix ne lufula lwa kabi ye nyini nakiraba nti kintu kyaki kyakabi kitegeeza nti kintu kino kivudde wala nga kikola ki kitwagala kibeerewo kirina okuba nawe okyagala kati ebikolwa byebigenda okulaga ebigambo bino ndoza bimanyi okukontana nga tubisuubiza nebeera nga tebikola ki tebikola kati action era action egenda tandikana kulaga offices abantu bangi nnyo wano tanayogera mwana nega tsikamya mukulu ekyo mwana tweyanze ziza bafana ayongera okuteeka ayongera okukakasa nti ye kabaka waraga abasigadde abaliyo abayimba kubana bakukakasa peni era bakubonaabona endagaano eno gye basayini bakubonaabona gwenkenyera osobola otya ogaa toja sayini sobola okwekuba waliwo akulemesa sobola okwekuba taata
What is special about Bafana? Che chiri special about Bafana chewazudde no gamba I invest in Bafana. Che best about Bafana ye talent jaina. Ate everyone knows into Bafana ngayo muyembe. Yimba. Muyembe dala. So that's the talent I found in him. So I decide. You know mtekamu. So bichi byo musubiza bana Uganda as Masika management bitugenda okulaba bitugenda holding accountable singati. So visa bafan teaching to chino balinde chechi dako waka moji ugenda muwa waka waka moji kwa tugenda ufulumia ate tugenda muza ku international though abadde agenda international ne tugenda chisinza au kuchali oh ebya management ya Uganda either your manager is a girlfriend or one is it the case or there is nothing like that no this is business okay mwe ba girlfriend and no, boyfriend no, business this is all management okay Kali, thank you so much. Bami Tamasi, katugenda press conference right about